أنا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. الحمد لله القاهر فوق عباده فلا يمانئ والظاهر على خليقته فلا يدافع والآمر بما يشاء فلا يراجع ولا حاكم بما يريد فلا ينازع. والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن سار على هديه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبدي بسبا توا تدد تيمكمو كوبنان ومنيزي ندي مسومسا تيستكمو كوبنان تستكمو كو بارك الله فيكم تولم بواسي واكوبيك فوتفوندا تواني بدي تتامبلانا موكو منا سوني واندي مسومسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تموي بزويو ويكتيبوا atuwadde chance eno okubeera nga tuli balamu. Abantu bangi bwe babeera abalamu agenda agamba nti biri nakyo ani yakulimba kwagala kw'omutonzi, era nkugamba nti otudde awo otudde tolowooza nti teri afudde kuba oyinza okubeera wano mu ntaawo n'ogamba nti abantu bonna balamu, abantu balwadde, abalala puleesa zibakubye ku makya, ate waliwo abali mu malwaliro beebase bali ku macupa, waliwo abali ewaka baamira eddagala nga baamira dda amakerenda ne bakoowa. Essaawa zino we twogerera bali waka beebase batudde balinda kufa. Era gwe okubeera omulamu kyebaza omutonzi, eno kyansi nnene nnyo. Ate omubiri bwe gubeeranga mu nnyama, ennyama ebeera n'ebbeeyi, omubiri ennyama ebeera ya bbeeyi, era obwa bbeeyi bwayo bwe tuba tugenze mu kiyigo ogenda n'ettawulo yo ne liita ttaano ng'ogenda kunaaba, era n'omala okunaaba n'okwesiimula ne weesiimula, naye omwoyo bwe guvaamu abadde anaaba yekka bakunaaza abantu bana. Obadde ono abaliita ttaano baleeta ebidomola bibiri, ogwe mwoyo. Era kyegaabe gubeera mu nnyama, tukole Katonda by'ayagala, tukole ebirungi bye tusiba bikutuka. Bannange tugenda bino by'olaba bino tebigenda kutuleka ku mwaliro gw'ensi. Okujjako bw'olabanga ng'obudde buganye okuziba oba buzibye buganye okukya, wesanyuka genda osale enkoko embuzi nti okufa okuwonye, ate kitasoboka. N'olwekyo nkugamba bino by'olaba bino buli obudde ne buziba ne bukya entaana yesembera. Kasita olabanga buzibye ne bukya, ntaana tebakulimba. Era kyova olaba abantu bateekateeka omukolo n'ateekateeka omukolo, olunaku lwaguteeseteese ate lwagenda okufa, emmere gye bafumbye nga yakulya ku mbaga bagirya baziika.
omulala n'agamba nti ŋŋenda kufumbirwako olwo lwagenda okufumbirwa lwafa, omulala lwawasizza lwafa. Kati nolwekyo nkugamba bino byolaba bino twandibadde banakuwavu nnyo, naye mwana wattu ate abalala twesunga byesunge. Bw'ojjangamu engatto zo n'ojja mu kifo nga kino, zze mu bintu byo ebitaliiko kukaaba, ebitaliiko kubikaabira. Kaabe mwana, kaabe mukyala, kebe famire. Bino bibyo bya permanent. Bw'ozambala n'ogenda biri tugenda ku mizannyo. Aye tuba tukola bintu by'abantu. Katulabe waliwo gwe bagambye ajje mu ddalu sungei n'agambye talina biseera. Alima. Byalima bino agenda okuteekako nga bamubika. Abagenda okubirya, abagenda okubikungula balala. Mwabaana abato singa kibadde kisoboka wano mwandivuddewo ne mufuluma wabweru. Ne mufuluma wabweru. Nze ndi musomesa, mugende wabweru. Mugende wabweru, temumalaako bantu mirembe. Ate ntera nnyo okuyita ne kibooko yange. Nze ndi musomesa, mufulume wabweru. Mugende wabweru, bali abantu bakulu bazze kusoma. Temubamalaako mirembe. Mugende wabweru, mwangwe mangu. Mwabalenzi temugenda mmwe, mukumye emirembe mmwe temugenda, njagala bali abawala. Abo gye bujja bagenda okutawaanya eggwanga. Obazanyisa nnanti. Bali abantu bazze kusoma, mubatawaanya. Mugende mwangwe mangu. Nze siina nsonyi, ndi musomesa. Musomesa nakomalako emyaka kati ntambuza guno gwa 3-4. Yangwa mwangwe mangu, bali bazze kusoma, mumalako mirembe. Wano sheikh asomesezanga mwogera muli mu mbozi. Ye bannange. Ate ntera okutambula ne kibooko yange. Kale mwebale nnyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mampadde n'eddakiika ntono. Wamma tubadde tugenda mu maaso. Nga mbagamba bino byebisembeza. Era bino byolaba. Allah. Byebyajjawo abantu abaali mu 1800 olwaliro gw'obuuza nga taliiwo. Kati olwaliro mwaka tuli mwaka ki guno? Tuli mwaka ki? 14. 12. 10 mmeka? Eno 2 bwe yajja agenda kusaanyawo 1900. Era ekiseera kigenda kutuuka babuuze nga boolaba bwe ntudde wanembuuza, bannange yazaalibwa mu 1800 waali? Bagga taliiwo, ne bw'aba taliiwo tebaliiwo. Era omuntu abeere wano mu 1208 oba 1208 1207 babuuze ow'1900 waali? Bagambe nti baafa. Ng'abaliwo ba 10 mmeka? Balaba omuzeeyi yeesigamye, baga yate gwe, nga bamulaba envi mpitirivu. Abagambye nze nazaalibwa 2, bannange 2 2, ti 2 2, nti ye. Ng'abaliwo balala 1208 twekabireko. Kati abaliwo nga be bano, nga giri emitendera gy'olaba gyengobye wabweru ginyumyako nti waliwo omusajja tugoba mu muzikiti nga tukyali bato, twali tuleekaana. Nga bebaliwo abo bemulaba, ng'abantu ffenna twafa dda. Oba ekintu ekyo mukifumiintirizaamu? Tumulaba ntera okugamba abantu otulakoko mu kayumbako n'olowoozaamu essaawa 8, saawa 18 biteekwa okututuukako. Ate eyo weewaffe eyo, kuba ebbanga erisinga obungi gye tulimala. Waliwo abaagenda mu 5, gwe nange nga tetunnazaalibwa, bali eyo beebase. Ate waliwo abaagenda mu 5 lwewazaalibwa nange lwenazaalibwa nga yeebase. Era lwe bakulaba ne bagamba gundi lwe twamuziika n'oyo lwe twamuzaala. Kati oddangamuuko n'ogamba zibeera ssaawa mmeka? Ziribeera 10? Lulibeera lunaku ki? Kuba gwe okufata Mungu yamanyi. Yatuleeta muno mu nsi ayina ensonga. Abantu eduniya eno bagyeyigiriza buli kimu bakiyize, buli kimu bakimanyi, naye eddiini ebalemye, n'okusaala kubalemye. Omusiraamu ne basaalanga okuva waali edduuka lye okutuuka ku muziki tewawerayo bugere 10,
n'omugate wasadde ejjuba yampiseeko sabadde na biseera mbu yabadde akola n'omutunuulira alowooza yasosokola abattu ba Mungu tugenda ofumiitirizeemu ekiseera ekyo kiseera kizibu kiseera kizibu teri lunaku luzibu nga lunaku olwo ate munaku zonna munaku zetulina tulina olunaku olw'okuvaamu omwoyo. Isa yali azuukiza abafu abantu ne bamugamba nti owa Ibuni Mariyamu nti tuzuukirizeeko ku ntaana eno n'ababuuza mu mugamba ki twagala kumanya ebiri wansi tufe nga twetiisetiise tyewo nti ye n'agenda n'akuba ku ntaana omusajja n'avaayo bw'avaayo ne basembera n'abuuza n'amugamba nti owa omulembe gwafiirako tekwali nvi naye ngwamumeze mbi n'amugamba ya ruha Allah ekimmeze zenvi zino ŋŋenze nempulira ng'okoola ne ndowooza nti kiyama eyimiriddewo zenviiri zino zoolaba n'abagamba ekintu ekisooka kyeŋŋendo banyumia n'abagamba bano baagala obanyumize ku biri mu ntaana baffe beeteeketeeke n'abagamba ŋŋenda banyumiza ebintu bibiri n'abagamba ekisookera ddala kyeŋŋendo banyumiza sigenda kwerabira mwoyo lwe gwanva mu nnyama n'essaawa ya leero obulumi mbujjukira naye nga mu ntaana teyakamala mu myaka abiri ali myaka kikumi myaka bibiri n'agamba olwo olunaku sigenda kulwerabira era lwe lunaku katonda lwayogerako mu Qur'ani n'agamba wattaku yauman turujauna fihi ila llah mutyo olunaku lwe munazzibwa eri katonda olwo lunaku kuba omusajja sigenda kulwerabira n'agamba n'obulumi n'olwaleero mbujjukira n'agamba ekyokubiri nali mpita waka nga mukama wange antumye enkuuze nga mpita waka naye mba netiso enkuuza mukama wange mpulira enjala ennuma neteeka olusekese wansi ŋŋende ndye emmere ŋŋenda okutuuka ewaka mbuuza omukyala ofumbye eki omukyala ŋŋamba siina kyenfumbya lwaki tofumbye siina kyenfumbisa n'agamba ne ŋŋenda nzija olusekese muli ne nzijamu olukulumu nendutwala omukyala n'alufumbisa olwo lwe lubadde lukyambuuzibwa ani yalumpa ani yalumpa tuyina obuzibu bungi mu nsi muno gye mulaba baddu ba Mungu amaana z'abantu tuzirina olina omusango abbye abantu sente aziridde bamuteresezza munnazza mugawa ebintu bye binakuteresa mbyetaaga weetooloolemuko omuntu eyakuteresa sajja watu bweyetu awaayo nkomyewo omangu ago omaze nina mukwano gwange ali Japan yankubira essimu nanga waayo eseeka nti ani gobagoba ku muzikiti ono nemugaaluwa naga waliwo abampeereza akatambi nga balina omukulembeze gobagoba ku muzikiti kale we batuukira okugoba ku muzikiti omubbi tumugobye alhamdulillah allahu akbar tumugobye naye abasajja bali Umaru bni Lkhatabi Umaru yayimirira ku kituuti abantu bamubuuza ebiwero bemwatuwadde tebyatumaze makanzu naye gwe tukulaba oyambadde ekanzu nnene n'abagamba mubuuze mutabani wange Abdullah n'abagamba bannange ekiwero ekyange nakiwadde taata kwe kulabanga ekanzu yenki ewera naye byolina oyinza obinyonnyola kati bukyanga okulembera bantu tuladdawa ogwo si gwe musomeyo ŋŋendako gwenzi nekulaga tunuulira Umar bni Lkhatabi anyina sahaba gwe yaweereza ayagala muweereza humuswi agenda asomesa abasiraamu naye sigiriza n'agaana n'amugamba oba oganye naye kanti obwamiiru alinamu obufula obuvunaanyizibwa mubututeekako n'amugamba kankuwa omusaala n'amugamba omusaala guleke n'agenda bw'amalayo akabanga Umar agamba sekuritale genda humuswi olaba abasiraamu embeera zaabwe mpandikire ne kubaavu nje mbeeko ne kyembawa omusiraamu n'avuga ensolo n'agenda ehumuswi n'awandiika abaavu n'amala obbawandiika n'aleeta lisiti ewaamiiru li mu miniina amiiru miniina asoma lisiti erinnya kwe eryasookera ye amiiru gwe yakola ki n'amugamba amiiru mwavu n'amugamba y'abasinga obwavu
Ero kumanya muavu bwamalo kusaza abasilamu tasoma na buradi aduka mangu nayo ze kanzu asiri egendo kutukange koze echi Umaru Shavas kayo safe najja dirhamu 10 naruteka mubasa namugamba gendo otwalira mirwe sente zino akole ku nsonga ze odde tukole ku bado oba ntegerekeka kitegerekeka swaba navuga ensolo nakonkona yamusanga mu nyumba nga atudde namugamba wakaveyo namugamba miruminina ntumye najja yebasa ogendo gisumulanga muri mu sente yakube nduru omuchara yali manyu na mubuzo waye musiba chi na mugamo musiba kugudde waka amiru minina fudde titanna facho kitono nyo kusinga kino na mugaba abasilamu bafudde nga muchara yabuza ti abasilamu tebannafa na ye kigudde munju muno kinene omuchara amubuza kiki na mugambe dunia yingi de makaga foktwa ukanya kwa akhira omuchara yajjaji buzeruwa na mugamba yino na mkwase basa omuchara na agenda kuchara na agaba sentezo na teyareka uchi kumi salamu alaikum awaba ntwe tugenda okubeera nabo bali okumwaliro gwense eno ate bali kumulembo omulungi bayina obulamu bwe tutagenda kufuna ekintu nabbi muhammad kyayisiza kulimi kibeera kirala yaga nti omulembo ogusinga obulungi gwe mulembe gwendiko oluvannyuma oguddako oyo yali mukyale basa n'agikwata n'agenda ng'agaba ssente teyalekawo na kikumi kyebana la ilaha illallah abo abantu baaliwo abo betunyumyako ebyafaayo ebyo baaliwo naye tuli kuki ne bakugoba ddala uwe by'okuŋŋanyiza onoobirya kale gwata sobola na kulya kilo ya mchere ne kilo ya nyama tosobola kujiria na sobola manne wunya abantu tugwe bagendo kuzi katowe na futi kinana ogwe abantu otemye mmere na mayumba ogazimbudde bakaba maziga gwe pene dunia erike ebyokula birako bingi obote bakabye ensino bali ruddawa tuka koko akokoro kunta naye kuliko omujasi nowa sechuliko kwali bali wansi bali mu bibuzo nira katonda buyali ayogera bugenda kuyaganti hal tuhissu minhum min ahadin au tasma'u lahum rikiza bugenda kunta na zaba abawange bilagiro uliya yenswa giro be kigambo sakitun basirise bali na kirago kya Allah bave ya balamule kuba bali beyita balamuzi kunsi Salamu alaikum. Tusaba katonda sebi yengira ni mireme ku nabbi Muhammadi. Nekuwa masuhaba vi. Abamu yamba kukulete chengira chwa usilamu. Tuwa ndiwa jiwa. Yekuwa usilamu gwenanga ani ya bukuwa. Ani ya bukuwa. Tunuri yomu saje ya muku za Abu Talibi. Chinote ya chifuna. Na yekuwa kuchifuna. Mbuli langango yine chukuise kujuliza munti kastandi mchi ya bafe ngotamide kubusungu bolina na amanya ani ya ndikutasiza ani nebwe toda mwawu loga nzani nzani nabi ya fayo nyoko la chitawaga mbila ilaha biagana nafa angatali chino choli kuyegaira Allah na gamba ya rabbi nkusaba mukendeleze kukibonerezo Allah na mukendeleza kukibonerezo agenda kuyimira kumanda ga jahannam kuyimirira kumanda obongo butokote ne gwe no bero muslimu muslimu natuka kuntana ga assalamu alaykum dara qaumil mu'minina wadwe ntana zo tuka konga ya mama ne tata siba silamu zitunulira kutunulira zitoyina dua fuminti lizanga moko iyo kubera omusilamu ochebaze omanyitu laba dunia eno e dunia omuntu bwe muyita kaga iyo dunia empise naye OHT wa nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaganti omuntu okuyingira jana tagenda kujukira kya muyitako tagenda nakwe kubagiza nti e dunia yapita ko savuga kaundo sazimba kalina naye nga abali kola mu nsi muno bali mu baliro
tebanna vamu bali mubaliro bamubuza kino na kino ebintu bino byole batu byagala naye abantu bagenda kubeera mubaliro nga bwobalaba omulaba wali avuga kawundo omukyala ali mu kawundo avuga ali mujjamu ngaolaga naye oyo ayina ebizibu ebizibu byalina singa abikubuulira abeera ne mujjamu omwo n'akwata n'agayi jjamu agwako ddi omusawo yaŋŋambye okufuuwa emmindi ku ssaawa 12 banne ali mujjamu naye gwe bwemutu yogambako naye nga ebizibu byalina ebizibu byalina mulimu abantu bolaba bowulira nti bali bulungi naye watebeebaka baba kuuma buli kimu akuumibwa n'agenda nawo naye nga teyeebaka ayina ebizibu gwe ate byotolina gw'olike ya free kyoyagala kyolya n'otambula woyagala kyatasobola ye tusaba katonda atuwangalize mu busiraamu olwali ennaku z'omwezi mmeka 10 ate ez'eddiini mina mmeka mwezi ki era abakazi bebali bakyala bempulira ababeera mu madalasa omulembe gwe tuli buguno abasajja okujjumira ekintu abakyala mubatunule bali bebajjumira era babimba nyina okubimanya ate kati bagenze wala naye singa banaasoma eddiini ne bagiteeka mu nkola ne batagenda mu shiriki allah abo bajja kuyingira ejjana naye obuzibu bwebalina omulaba wano naye ng'ayina shiriki emabega waliwo gwe baakoona emindi yeyasooka okuvaayo omukyala nga ali mutahajjiba assalaamu alaikum musoma eddiini bakyala mmwe mufaayo nnyo ku bintu eddiini mugifuddeko nnyo mugize nnyo eddiini aye tewali musomo gwe mugendako ne batabagamba ku shiriki omanyi shiriki tebaagala kumwogerako shiriki tayagala kwogerwako naye mujjumbidde nnyo eddiini mugisomye kulaane mugisomye buli kimu kyonna mu tewali kyotosomye sulaimaani abateereddewo emisomo wano musome naagagwa nnaku 3 baseeka ab'enjawulo bajje boogere ebigambo ate nabaga buli atuula wano dokita ajjanjaba omwoyo gwe najjanjaba n'emyoyo egiri wano ono gw'olaba ayogera ekintu kye wakoze jjo n'ogamba oba yandabye naye nga tannakulaba yaayogedde biki waliwo omusiraamu omu olwava seeka ku kituuti ne bamala okusaala nagaedi bannange buli anajja anaavuma nze ne bamugamba naavuma atya oli eyazze yanvumye kati noono olwejjuma eri yanvuma kati noono era zze avumye nze ne bamugamba mumanyiganye nti wadde simumanyi naye ebigambo byonna byayogedde bibadde bikwata ku nze ebigambo byamunga obiyita byamuzanyo biringa kasaali bwokakuba mu bantu abanyi tekabula gwekakwasa naye omusiraamu yayagala okulwana ab'ekitundu bamubuuza seeka onoomumanyi nagaa nze mulabye musaaze wa wano naye simulabanganako agambye omuvumye namugaze sinnamuvuma nva kutuba kutuba salaamu aleikum omwezi gwe tulimu gwe mwezi gwe bagambiramu nti eyisa akoze eki azaaliddwa eyisa mwana waani mbumbu wa katonda ge mwezi gwe tulimu zina ennaku kati ennaku zino obalaba linda tutuuke mu 15 batandise okugenda bagenda ku nnaku z'omwezi nga 2 sente bagenda kuzongeza wogendera omutwalo gumu kitundu wogendera emitwalo 2 bogeza emitwalo 4 ate nga bagenda naye ffe twesiimye nnyo n'obusiraamu bwaffe ffe katonda yatulaga mariyamu gye yava ne isa gye yava banna abasiraamu twesiime nnyo bino obijjawa bino bino obijjawa allah owekitiibwa n'atubuulira entandikwa ya mariyamu n'atubuulira ne isa engeri gye yajja isa yali atya allah owekitiibwa bwe yali ayogera mu qur'aani mu suurati ala imuran agamba inna allaha stafa adama wa nuuha wa ala ibrahima wa ala imuran ala alalamin ebyo zo nno nnyumba nkulu ennyumba ya adamu ennyumba ya nabbi nuuhu ennyumba ya nabbi ibrahima n'ennyumba ya imuran bannange nno nnyumba katonda kyaba ayogeddeko ennyumba ya adamu ennyumba ya nuuhu ennyumba ya ibrahimu n'ennyumba ya imuran ezo ennyumba zolaba zezivaamu bannabbi abalongoofu ennyumba ya ibrahimu mwemuva nabbi muhammadi sallallahu alaihi wasallam ennyumba ya adamu mwemuva nuuhu
ennyumba ya Imurani mwemuva Isa. Era mama we yali olubuto lwa Mariamu yeeyama n'agamba, ayi Allah, kino ekiri mu lubuto mmaliridde kye kigenda okuweereza. Era Mariamu bufunze ng'essaawa ze bampadde bwe bamala sawa biseera bitono bwe bamala, Mariamu n'abeera olubuto n'agamba nti manya mama we Hanna ne yeeyama omwana ali mu lubuto okubeera nga yanaweereza Allah. Hanna bwe yamala okuzaala yagenda okulaba azadde mwana muwala n'agamba, rabbi inni wadaatu untha, ayi Allah, nzadde mwana muwala, walaisa dhakaru kal untha, talinga mulenzi muwala, ate y'omulenzi ali wala. Kwe yali alowooza anaazaala mulenzi aweereze mu Baitul Maqdasi. Naye wa inni sammaituha Maryamu, mutumye Maryamu. Allah bakuwanga ezzadde weebaze. Tolowooza nti omwana munnyo buli nnyumba mweguli, nedda. Waliwo anoonya omwana ng'ayina sente empitirivu, omukazi yakabala naye emyaka ebiri biganye. Omanyi okuzaala abantu bagenda bakuyita okw'omuzannyo. Naye ono omukyala bwe yazaala, ate Katonda bw'akuwa abaana matira n'ekyo kyakuwadde. Omukyala agenda n'azaala abaana abawala n'omulumiriza, olwo olubuto bwe luba lwa wa muwala, bw'omala omuzaala agenda ewammwe. Kiki ky'oyagala? Kale nga mu nsi mwe tuli, waliwo eyeegomba n'okuzaala omulema naye tamukola ki? Tamulaba. Naye gwe omulumiriza, Katonda okuwa abaana abawala ayina ensonga lwaki abakuwadde. Ojja kwepanka osaba omulenzi, osaba omulenzi nga yagenda okubuuza onoofa ddi tugabane? Kyovola bannabbi ba Allah baali bamativu. Nabbi Lutu yazaala abaana abawala babiri n'abeera mu mativu ku Allah, kyakoze ki? Kyamuwadde. Nabi Ibrahimu yazaala balenzi, teyazaala ku muwala, n'abeera mu mativu. Naye gwe n'ozaala abaana abawala n'otuuka n'okugenda ewa maama Fiina, maama Fiina tamanyira lunaku lwanaafa. Munnange nzize omukazi azaala abaana bawala beereere nti oo, kati mufumbisa ki? Tutera kufumbisa manda oluusi nku. Oo, kati nno bw'aba afumbiza enku, mugambe akole ki? Mugambe enku zino aziteekezaako aziggyemu bino ebitaaka abiteeke muli, atandika okufumba kitebyumwoke nti aa, bwatyo bw'aba akola ebintu eby'ekitumbaavu. Okuzaala temukuyita kwa muzannyo, ate abantu tuzannyidde mu bintu ebyo. Waliwo omusiraamu omu namusaasira mu dduwa Allah yazaala abaana abalongo babiri, mukyala we yazaala abaana abalongo babiri ne bagenda mu kiganda. Ate weewuunye maama w'omuwala azaala omuwala n'omulenzi ne beegatta ne bawemula ebigambo la ilaha illa Allah, ne bawemula ekiro baasiba bawemula, ne bamaliriza obudde ne bukya ku ssaane, ne banona emikeeka ku muzikiti nga abaasuze nga muwemula tugenda kwenenya eri Katonda. Ne basoma edduwa n'eggwa. Waayita ewiiki emu omukazi ng'amugamba, munnange ensonyiwa, abaana bano si babo. Salaamu alaikum. Munnange ensonyiwa, abaana si babo. Omusiraamu yagwawo n'ekigo. Ab'ekyalo baatuuka mubuuza omukazi aluwa, banne munveeko, temunzijukiza bintu, munveeko. Owemudde ate abaana babakuggyeeko, oli mu busungu bwa Allah. Murabye ensi eno mwetuli, abo abakyala obazadisa abo. Ate tayina nsonyi kukigamba, nsonyiwa, ngenda kukuzaalirayo omulala. Ng'akirako ono gwakutte nga yeebase n'omusajja, amugamba, wayi situka tugende toddayo, koma kuguno kati, koma kuguno. Salaamu alaikum. Naye eyo embeera. Naye bano abantu baamatira n'ebyo Allah byabawadde. Naawe bw'obeera n'ekyo, matira n'ekyo. Naye kati maama wa Maryamu yagamanya n'agamba nti wallahu alam bima wadaat, Allah gw'omanyi ekizaalibwa, gw'omanyi kinaabeera kitya. Ekiseera ne kituuka Maryamu n'abeera mu Baitul Maqdas, n'abeera omwo nga tavaamu, mwasinziza Katonda. Ekyavaamu Zakariya n'ajja alaba Maryamu tafuluma, n'amugamba nguwaayi nga tofuluma kulya. Yagenda omusanga ng'ayina byalya, atudde ali mu mihiraabi, n'amugamba anna laki hadha, obiggyeewa? N'amugamba hadha min indillah, bino biva eri ani?
yaruzuku maya shagabira Allah gwaba yagadde Zakaria nagama Maria mukofu nyeri okuli ebyo nange we nasaba omwana Allah jammumpa yali akadde nga ali mu myaka 10 omukyala ali mu 8 Zakaria yasituka kiro okusaba omwana قال ربي إني وحن العظم واستعلى الرأس شيبة ولم أكن بدعائك ربي شقيا ناقام أي الله ومتوه وانك قول مزوك لموسى ناما قوم وانك تغشى علينا ماني سكو سبانك خو نوغانا نيمكو سبان فو موانا أبان تبعو لدانك زكريا سبا موانا نبا مچومينا تزكريا كمياك جولينا واشو سبا موانا ويقال اكتوبا نيابونيا أبان نرغفا مونديو زابا نبي كتياتبا نابفه Zakaria yasaba mukyama naye bwe yasaba mukyama abantu bene bategeera nti yasaba muki ali myaka 10 abayimiridde mu mihirabi Allah malaika Jibril emugamba fanadatuhul malaika anna Allah yubashiruka biyahya malaika naye mukola nti Allah kusanyusiza n'omwana ayitibwani Yahya nerinya yalimuwa Zakaria yayimuka kiro okusaba omwana yusijja genda yo solatul layli gisali Yimuka ekiro saleko Yimuka kekiro Eyo sinza genda yo Obisera bitono bibampa de Omanyo omu yagamba nti twanoonya ebintu bitano twabisanga mu bintu bitano Nagamba twanoonya kitangala ky'omuntu ana twakisanga mu kuyimirira kiro Nagamba ekyokubiri twanoonya okudda mu biwuzo bya munuka nena kiru twabisanga mu kusoma Qur'an ebyo byengendo kuwako lw'ebiseera Yimirire ekiro gwayina ebizibu yimirire ekiro Salatu layli ezanya Zakaria yayimirira kiro Allah namuwa omwana mu myaka 10 bannanga abasajja bali tebalina tebakutuka na kusubira kwa Allah olaba ono munnayuganda abeera wanalwala naga kirabika Katonda yanneerabira nga yakwerabira atya nga takumanya atya aina kyatamanyi omukkiriza tokutukana kusuubira saba Allah ng'oyineki essuubi omukkiriza obeera wakati w'ebintu bibiri baina al khawfi wal raja wakati w'okutya n'okusuubira naye Zakariya yazaala omwana kati ekiseera ekituuka Mariyamu n'ajja mu nsonga zaabwe ez'ekikyala n'afuluma omuzikiti ababanyi bagamba yali agenze kunaaba Allah nga batuwa wadhkuru fil kitabi Mariyamu basomere mu nsonga za Mariyamu idhin tabathat min ahliha mukiseera we yeesambira abantu be n'agenda makanan sharqiya mu bufubi bw'ebuvanjuba bwe yali anaaba n'alaba malayika Jibuliru n'agamba qalat inni audhu birrahman minka in kunta taqiya n'ekingiriza Allah mugwe bobeera ng'oli mutya Katonda Jibril amukala innama ana rasulu rabbiki nze ni mubaka wa Katonda wo li ahaba laki nzizo kugabira omwana gulaman zakiya omwana omuyonjo omwana omulungi omugezi qalat anna yakunu li gulamu nabera ntya no omwana walam yamsasini basharu nga sikwati wanko musajja yenna walam akumbagiya nga sibera nga kumalaya Jibril namugamba qala kadhaliki wechi bechigendo kubera qala rabbuki yakatonda obwagambi huwa alayya hayyin choku nze changu nnyo walinajaalahu tugenda kukifuura ayatan ekyamagero linnaasi eri abantu wa rahmatan minna n'okusaasira okuva gye tuli wakaana amuran makudiya n'ekigambo kyaggwa dde okulamu nti Mariyamu ogenda kuzaala omuki Katonda bwe yali atutonda mu nfunda zino ssatu yatonda Adamu watali taate watali maama n'atonda Hawa ng'amujja mu lubirizi lwani lwa Adamu n'atonda Isa ewataliani taata fena atutonda ng'atujja mu mazzi ga taata ne maama fe yatutonda ng'atujja mu mazzi alam nakhluqukum min ma'in mahin saabatonda mu mazzi amanyoomoofu fajaalnahu fi qararin makin ne tugateeka mu nnabaana omunywevu ila kadarin maaluumu okutuuka ku kiseera ekimanyiddwa eky'emyezi omwenda Allah w'ekitiibwa fe bantu be yatutonda mu mitendere emeka ena emitendere emeka ena tabadduba ono Isa n'amutonda ku kiragiro kye wa Mariyamu ibnata Imran ne Mariyamu muwala wa Imran
التي أحصنت فرجها ويقوم وبيرير بي فنفخنا فيها من روحنا نتفوى ميوم ويقف وصدقت بكلمات ربها ناقك سيشقام شوم لزي وكتبه نبي تبوي وكانت من القانتين يلي مبانت وابا تكتوند هلا شوفونا وماريا ماريكو بشارة بسا تبنى بشارة وغنو كوين جيد جنا بشارة ومجي أبانت وابا بجحوشي abachara bo mujjana mulimu Asia mulimu Maryamu mulimu Khadija mulimu Fatima wala wa nabbi Muhammad abantu abo bali kuchi ejjana ejjana yakat abantu abo bali kuchi abasajja bali mu Uhudi abafira mu Uhudi abali mu Badiri manne tusaba katonda atuyingize ejjana obulamu bo mujjana nga buli wala embeera y'omujjana abantu b'omujjana obulamu bw'omujjana abakyala obukyala ab'omujjana nabbi Muhammad nagamba omukyala w'omujjana okujjayo olwalo okuluteeka muno mu nsi ekitangaala ky'enjuba kivaawo olwalo lw'omwana ne lwaka olowooza oyo aba yeekubye eddikini watu gina tula baba na baba ambade tulimu taksi tutude nula wumuchara anga njira ye kubye dikini na kunyina no mbuzo vila wambela mundiwa mpako kasimuko toma njina javira laba wole itaba sezi waka na hii abachara wumujana ora chovula kwa dunia ilu kwe uye wadu waba ntu wame panka ni baba levi ntu wumujana ngevi ya dunia wadu wumusilamu muja wumuchara na gama mpoyezo wumuchara etara nebwezi kilori ya ya kari mbaba ntu na gamba jemuja serina bayaye na mugamo wamwe na mugamo nakubya kusimu yonga teriko ngajakala tugende fenna na mugamo wamulesedda na mulesedda ali waka oli teri bayaye tula ni mumoro kwa kutwala omulabe ko ne batula mumoro kabavuga amusanga ku shedinga atudda yono tie one yasoko kubera nayo kirwana kirwana bo yamuta kamada na mutwala kati kamada bwa mutane bayombaga nagende wa John kati John bwe yamugoba simanyi wa badde oddaje okwogera salamu alaykum Aisha yakuza ku nabbi Muhammad namugamba ya Rasulullah tugambye kubachara bo mujjana naye ate fe namugamba ate mu mugenda kubera balala nnyo mugenda kusinga abakyalo b'omujjana nabbi yanyumiza namugamba mmwe okusinga kwabe ku bakyala b'omujjana lwaki mugenda kubasinga kusola zammwe ze mwasaalanga ku kusiiba kwammwe kwe mwasiibanga ku ibada zammwe ze mwakolanga abakyala b'omujjana bane tusaba Allah tuyingize ejjana ya rabbi abaddu ba Allah balungi mikwano gyange abakkiriza nkomye kuki bwendese ekintu ky'omujjana kino kandi abo bamulimu ajjukira gye tugize okuleeta ebintu by'omujjana kino nkomye kuki na assalamu alaikum wa rahmatullah ba mama sembere ko maso bana mabajja bafune cyase nyinda bambaje dakika ndo mwangwe banawe bega yiti seka mutash sike mu kosha Allah mama bana bega yiti salamu alaykum abachara bomujjana tuvudde ku bachara bameka nabbi bi yagamba bomujjana bana bye tuvudde kebyo abachara bomujjana nga nono Maria mumwali Maria mute yalaba kusanyuli enseno nasi yatyalira bako era Allah yamutegekera nabbi Muhammad wagendo kolere mbaga wasaba sharabo abagenda kuogereza akabe dunia be yali nabo nabo mujjana bahurul ayn tusaba katonda abatuwe ninaseka gwe nagamba tuwasizayo muchara wakubira aga munne yanne makaninda abo mujjana salamu alaykum ani da ba mujjana ne muga balinde munna insha Allah na salamu alaykum
kati Mariamu azala Isa amaro muzala Isa bwa amaro muzala yeralikirira nnyo nakola ntya nagamba ntya famire omwana mujewa ne yeralikirira nagamba nakikola ntya omwana ono Allah wajitiba na mugamba fakuli inni nadhaltu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya bobo genze notu haro omwana bagame nze neya myeri Allah kuogera sigenda kuogera na muntu yenna era Maria mbo yamara okuzana tiyadde yo kuogera na muntu yenna olulimi luno luzibu nnyo seka alwogedde ko luzibu mu bintu byatondera mu katondo wekitiibwa ebyo tabwe nnyo lulimi wekitiibwa nabbi Muhammad yagamba nti Allah omuntu gwawonyeza ebintu bino ebibiri agenda kuyingira ejjana obwerere n'olulimi nabbi n'agamba obudde bwe bukya ebiyungo bino byonna biraamira lulimi birugamba bitya ittakillaha fiina munnaffe tukusaba oti Allah muffe inistakimta stakimna bw'onooterera tugenda kutereera wa in awajajite wajajina bw'okyama tugenda kukyama lulimi era ky'ova olaba katonda yaluteeka mu geeti bbiri olulimi era ky'ova olaba bw'abeera mbega mbega omuwa ekizibu obutayogera bw'ajja kubega n'agamba nti omusajja gumwaŋŋambye sayogera omuwadde obuzibu naye kasita oyogera olulimi olulimi luzibu nnyo era Mariamu Mungu kumuga weekuume tobaako ekigambo ky'oyogera abaisirayiri bazibu teri kitonde Allah kyeyatonda ku mwaliro gw'ensi eno nga mwana Adamu nga yakyagala nga abaisirayiri abo tebalina kye bataalaba okugyako okulabako Allah ejjana baagirabako ne bambala ku ngoye nga ziva waggulu ne balya mmere ng'evaawa ne batuusa ekiseera ne bagigaana twagala kati eva wansi n'abagamba mugende mulime oweekitiibwa nabbi Muhammad yatugamba nti singa emmere eyo baagiryako ne batagigaana naffe twandigisanzeewo ne tulyako naye baagigoba abo be mulaba abo kiki bawulira ku ddoboozi lya Katonda ng'ayogera ne Musa ne batuma Musa genda otugambire Katonda bino bwe bitira Musa bwe yalinga agenda okwogera ne Allah yabagambanga banna ŋŋenda kwogera ne Katonda muntu mayoki nze nkutumayo genda omuŋŋambire kino nze genda omuŋŋambire kino ky'ova olaba Katonda bwamufuulanga muganda waabwe abo be mulaba abo era Mariamu bw'amala okuzaala omwana Allah yamugamba nti bw'oba omazidde teeka kweraliikirira kuba bwe yazaala yeeraliikira n'anaababwa amazzi ga ttabbu mwabwe kati Allah namugamba wahuzzi ilaiki wenyenyeze gyoli bigize innakhala enduli y'omutende tusakitu alaiki rutwa banjaniya egenda kukunkumulira entende ezengedde obulungi fakuli Mariamu lya ku ntende ezo washirabi onywene ku mazzi ago wakarri aina beera mukakamu w'amaaso teweeraliikirira mu byafaayo bino Allah okubitugamba tufunamu nti Mariamu bwe yamala okuzaala Allah yamugamba kulyaki ne mukyala wo abanga azadde mutwalire ku ntende alyeko bw'abeera n'olubuto zigule obeeko ne woziteeka naye abamu bazigula ate azirira mu kkubo mukyala w'abanga azadde mutwalire ku ntende alyeko ne Mariamu bwe yamala okuzaala Allah yamugamba kulya ntende lya ku ntende ezo onywe ne ku mazzi ago beera mukakamu w'amaaso yenna gw'onoobaola byakubuuzizza ebifa ku mwana mugambe inni nadhartu lirrahmani sawma neeyamya eri Allah okusiiba okwogera falan ukallima alyawma insiya sigenda kwogera na muntu yenna ekiseera kyali kigenda okutuuka Mariamu agenda kutwala Isa Isa ali wali yeebase n'amugamba ya umma owange maama la takhafi totya wala tahzani tonakuwala inni akfiki bilkalami ŋŋenda kukumalira okwogera Mariamu yasitula omwana Allah nga bagamba fa atat bihi qaumaha tahmiluhu yamutwalira abantu be nga amusitudde kaalu ne bamugamba ya Mariamu wange gwe Mariamu lakad jiiti shay'an fariya ozze n'ekintu ekibi ya ukhta haruna wange gwe mwannyina haruna ma kana abuki murasawi tatawo tabeerangako musajja mubi mwenzi wa ma kanat ummuki bagiya ne maama wo tabeerangako malaaya obuggyewo obwamalaaya lwaki otukoze bwotyo famire n'ogiteekamu obuwononefu imuraani yali musajja munnayibaada hanna yali mukyala munnayibaada naye gwe obwenzi obuggyewa allah ga fa asharat ilaihi
Maria mungara za mwana omwana yali ayoka nga yebakidde omukono ogwa kono. Kalu ne bamugamba kaifa nukallim man kana fil mahdi sabiya. Tunayogera tutya noye omwana ali mu kibaya ky'obuto. Omwana yawulira bakaza kaza mama n'atuula bulungi n'akola bwatyo olugalo lwe. Kala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubaraka aynama kuntu wa awswani bisalati wazakati madumtu hayya wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shakiyya. Buya maliza kutuba nalete dua wassalamun alayya yawma ulitu wa yawma amutu wa yawma ubathu hayya. Kale Isa yogera okumanya abayizi layiri bazibu. Isa bwe yamala okwogera ebigambo ebyo nga bamutunuulidde bavaawo bazimuula bagamba eryo ddogo yayenze. Okumanya Mungu wa kitiibwa Isa mu bigambo yasooka kala inni abdullah yagamba nze ndi muddu wa Allah nabbi waffe Muhammadi yagamba mumanya Allah gasinga okwagala gali amanya abiri عبد الرحمن وعبد الله وين يوبا ميكا هم من يومي يقام انت توينزا كتوما من ياغو مبانا اما كان يقابل مو يميكيسا وين ابانا بلينزي وتومي السدايسي منشاوي دين ابو دارو لتوالي رمبا شارب فبانا بسومي باكي شوالي بابي كوزي نومغا وموانا تومتومي عبد الله ايه بودارا ايه رينيا كدي Lete ilinye litegiri kikana hawe. Kale katumutume Abdurrahmani. Kamani. Aha. Kale katumutume Sudaisa. Yeye Sudaisa wone linya lija. Na ye diliari. Nabi wafe Muhammadi. Amanyaga. Okumanyaba sajja baribu. Bama tile bigambo vya Nabi Muhammadi. Umaru yali ina ba Abdurrahmani hava. Ba Abdullah hava. Na ye oina ba meka. Kati fuba nyo mukyala wo bwaba asobola okuzaala ozaaleyo omwana omutume Abdurrahman oba Abdullah agamanya baddu ba Mungu abalungi. Isa yasookera kala inni Abdullah nze ndi muddu wa Allah atani yalkitaba ampadde n'ekitabo waja'alani nabiyya nafuula nabbi. Isa yafuna obwannabbi ng'ali mu kibaya kya mwana buto. Ono wekitiibwa nabbi waffe Muhammad bamubuuza ya rasul allah kaifa kunta nabiya nagamba kuntu nabiya baina ruhi wal jasad adam baina ruhi wal jasad. Nabbi yafuna obwannabbi nga tannazaalibwa era kyova olaba omuyahudi omu yatunula mu kyenyi kya Abdul Muttalibi namugamba ekyenyi kyo ndabyemu ennuulu y'obwannabbi naye nga nabbi tannazaalibwa. Era allah wekitiibwa ekikulaga nti nabbi yali nga akyali nabbi nga tannazaalibwa Allah n'akola endagaano okuva ku Adamu okutuuka ku Isa ng'abagamba ndeeta Muhammadi munaamukkiriza naye nga baakola nabo endagaano tebamukolanga ki tebamulaba n'okumuwulira tebamuwulira awo wenyini we baamuwulira nebaga waliyo nabbi Katonda gw'atuma kati nabbi yava ddanga n'ebintu ebyamukolebwako biraba okumubajjula ekifuba kino ne bamwozaamu ng'obukyafu ensaalwa obutaagaliza obukukuuzi efutwa kyova olabanga teyanyiiga nabbi yali wa mirembe. Nkubiriza omwoyo gwange n'ejjammwe tubeere ba mirembe waka naye nodda ewaka omukyala n'akweraliikirira n'otamusanyusa nako n'otamuleetera nakkalabo bwe n'obeeraawo ng'oli munyiivu essaawa yonna taata w'abaana munyiivu nze seebanyizibwa teweemanyizibwa ng'olabye ng'olabye kati bw'otasaaga naabo kale owekitiibwa nabbi Muhammadi bagamba yali azanya ne bakyala be ng'otuuka ewaka ng'olowooza si nabbi naye swala bwe yayimirirangawo omuzanyo n'agukola ki naye gwani atazanya na mukyala n'akataala ne bekaba kazikidde toyinza na musunamuko. Omukyala nadde wanebakule omukyala kyetaaga oddeyo eka nga akwesunga nawe omwesunga naye abantu tuli bazibu oli n'abeera yenna ate mumulembe gwaffe gwe tuliko omuntu agaayo okunyiiga ye imaani ani yakulimba ani yakulimba gwe tubuulire yali asinga imaani okubeera nayo nabbi Muhammadi
tanyiganga nako atenga bibamukola bizibu era gwe babikola toddayo kunyumya nabantu naye nabbi yali anyumya ne bakyala be ngaasanga ngaatambulako nabo tuwaye kale mu biseera bya ntalo si ntalo mutonoleko nomuweeko bwovaawo n'okaaba obuuza maama zahara sitokisi zange ziruwa tuzambala ffenna naye kyayina okukuddamu ate tutonere abakyala omuweeko ne kasente abo tubawa buyabo bemulaba tubamma amaka gabeera tegabeera materevu awo webakyamuka n'amaka gabeera makyamufu ate abo bemulaba abo bemulaba abo balina mungu yabagwa abo balina eddoboozi lyabwe eddoboozi likakanya omusajja gwolabanga musajja mukambwe oyo gwolaba oyo mugenda ne mubuuza gwolabaye twaha gyali twaha mumugamba ki temwabadde nayo emisana lwaki mugwa mu budde bwamuno temumanyi nti budde bwange mufaana owaayi omukazi tumuveeko bannaye mutuufu ne twaha asirika n'amugamba wamma weebale kubamponya obantaasizaako abo bemulabaawo abo tugambe be bafuga n'ensaabo bano bonna boolaba mukwata mundu emundu tayingira nayo mu kisenge oyo ayinza n'omuga kale oyina amaanyi n'akamundu kale kale no tukuba amasasi kaako abo bemulabaawo njagala okubalaga nti abantu abo okumanya babbeeyi lumu omukyalo yajja n'agamba abasaaze n'abagamba mukibanyi nti nze nsoma kutuba ng'ogisomerawo wasoma naawe nti siize nti kale n'abalinda olunaku lw'ejjuma emmotoka n'ejja Isuzu seeka aba agenda kusoma kutuba omukyalo alaba atikka bintu amubuuza olaga anvaako ŋŋendi naawe kaŋŋendeeka seeka kutuba yagisoma seeka yali agenda okusoma kutuba yagamba abantu abaye gundi genda onsomere kutuba amaka gakyankalanye tobiyita bintu bya muzannyo eyasoma kutuba yali mulala ejjuma olwagga omukazi yababuuza mulaba ekyeŋŋamba mutyanneepankirako kati abo temubazanyisa era omuntu okutereera obulungi abo kutereera abo kasita tubatereeza nabbi muhammadi sala yali ayagala nnyo abantu be ng'abaagala ng'asaaga nabo ng'atambula nabo ng'alya nabo ng'anaaba nabo osanga n'omusajja nga yakamala ne mukazi w'emyaka 20 tanaabangako naye naye nga ng'atata zaala jangu anaawe ndeka bonaaba wekka totukula naawe nvaako lwaki onneesibako bwotyo ate no modulo ngezi ezinaaba oluusi empale okujambula ajambulira mu bulangiti tayagala bamulabe sazze kusomesa bufumbo salaamu alaikum lwendi busomesa nkolola ndibakwatako naye qala inni abdullah atani alkitabu wajaalani nabiya nanfuula nabbi wajaalani mubaraka nanfuula wayigiriza abantu nga ni muallimu nnaasi omuntu ayigiriza abantu aina makuntu wonna wennaabandi wa auswani annaamidde biswala okuyimirizaawo esswala ibunu abbaasi agamba nti isa yayimirizaawo ebintu byo n'abyogera nga talina mannyo mu kamwa yayogera esswala nezzaka n'okugondera maama n'agamba omuntu alijja mu maaso ga katonda nga tabikoze anaddawa allah kuba oyo yabyogera nga amannyo teganakola ki annaamidde okusaala seeka bwana ayogedde ku sswala ayogedde ku sswala tusaale era seeka bwayogera ku sswala okulagira eyo kinzijukiza twagende ewagundi emuyenga yali atuyise ku graduation nga atuyise genda ku graduation nga bemumanyi abantu tebalina na puroguramu ya sswala neŋŋamba baseeka betwali nabo tuyingire mu nju tusaale bano tebalina puroguramu ne bampuliriramu ne basituka ne tugenda bwe tugenda okusaala mu nyumba ŋŋambagamba tubuuze ku baana ba wano ekibula muwala yali wa myaka 17 mubuuze owaayi muwala kibula eri luddawa wano omuwala yambuuza kibula kyekiseeka namugamba batunula wanga basaala taatawo omuwala kiyanze naga kaŋŋende mbuuze maama n'agende wa maama wo okumubuuza ye yakimanyi naye nga takimanyi katuba tuli mu nju nga nekatuyita naye akoze eki haze nemuga waye tunoonya kibula otunulawo wano ng'osaala nakaseeka esswala ezange nzikwatira ku muzikiti la ilaha illa llah mumuzannya mmwe n'abantu mmwe naye ng'okuva ku nnyumba okutuuka ku muzikiti omwami wagamba nti waliwo mayiro nnya mayiro 3 nnya 3 kitundu namugamba nti musiraamu oyina imaani
Pesi twalazo kuzibu watila kumezikiti. Abangi, tuimilizewe swala wa zaka no kutora zaka mumari. Bananga abachara mnina sente mutore zaka mumari. Abasajja tutore zaka mumari, zaka ya tuka wala. Zaka ya somu sajja wansi. Nuru alera chaka karunu swahibu amwalu njaziru. Eya yine sente mpitibu. Ali wansaka. Kati guataji wade. Adhabu chi. Wa awiswani biswala. Anami doku imiliza awiswala. Wa zaka noktura zaka mumari. Madumu tuhaya. Ebanga liye namaranga achari muramu. Na agambe chirara. Wabarra mbi walidati. Anami doku iso urunji mama wangona situde. Walam yajalni jabaran shakia. Na atafuro mwono nefomwe kuruntaza. Gwa inawo mama wu. Mama wu muyise burunji. Olikubuzi bunene nnyo. Mama wu wabanga yafako nyigide. Fuba nnyo kulaba angoju. Mama wa kujulira konga toli wu. Wa yoku chisero genonyu mye kone mama. Banange tuatula mu COVID okumale miezi ne miezani yafa. Wacho tola wu nakulumuno genonyu mye kone mama. Yego chimanyo okunyumya ne mama n'omuse sajjana. Okimanyi ekyo? Mama. Yego kumwaliro kwenseno kimanyi n'okimanya nti akwagala mama. Mu bantu abakwagala nga bw'oli. Nga tayina kyakwetagako. Mama. Era kumwaliro gwenseno teri muntu gw'owaka ntu n'akusiima nga mama. Mama ne bw'omuwa ennusu enkumi ezi asigala yeebaza. Ezi. Ate oluddako ne bw'omuwa emitwalo esatu yeebuuza. Owaayo mpadde ssente oliseewo weesigazaawo ki? Wosika zawe zina kutwala. Akuwa tabu na umutwala. Mama nina. Tia tuwala zino. Kumwarilo kwenseni mukazi siya agowa seni. Na gama kankundizeko. Nebu omulekele sente mpiti divwa gamba. Gendo ufafa gane. Na ye mama. Mama fuma nyoku laba angu msanyusa. Mama fuma nyoku laba angu kujuli ilanga gwebumbanda beya zara. Hagame oo. Oh, yasini taliwe. Yeyani ukole dechino. Fuba nyo kukua na mama wabere ainu mulibanji nyo. Gwora benga gwe, ye gwe, gwe, ye gwe. Nza chovola ba. Uwange muagala nyo. Mubana bo nabi ya zara wano munana musamu. Tulimuenda. Nze guba murongo samu. Nze mama ba musala chifomu. Dua lile mitiana. Nekojae ya saininga. Bonaba chaliwo. Na ye muagala. Ate mubana abamu wakale elama nyimu wana abasingo kwa garanze. Kubanze ba musada mubu sazi. Katibota ya galo yono ya galani. Habaduba avu. Norwecho ona agabi wabarra mbi walidati. Anami doku jiso burunji mama wange. Wadam yajalni jabara nshakia. Natafuro mwono nef. Omwe kuza. Boyamadi lizevi gambelo daga. Wasalamu na alaya. Nemi nembe kunzi. Yau maulitu. Onunakuwe nazari wa. Wa yawma amutu nuna kurendi fa isa tanafa wa yawma ubu afu haya nuna kurendi zuki ziwanga ni muramu isa achaa ni muramu neemi yake emeka wechiti wa nabi muhammad sallallahu ya tugamba isa agenda kudda elamu kudda kwe isa agenda kudda damascus nomu zikiti weguliwe togelila ba umewe bagu zimba agenda kukira kumanara tulibayudha agenda kukakusola tusubuhi. Mchisewe cha agenda kubera wa agenda kubamuliorua nabi muhammadi. Bamu yitamuhudi oba mahadi. Mahadi aliba tereza raini. Nga adaba isa hamugame ntuwa ijotu saze. Hamugame tia agobo saza. Ama wile gagenda kutuka wane Uganda. Begariba gatu sebabu zenti abange. Isa zenti aze. Jesus zenti aze. Hatukidewa. Ntatukide kumuzikiti. Asadde n'abasiraamu ene swala gye basala ku makya oba musiraamu mbu bagenda kugwamu amagezi era agambye olubaza okusaala agenze n'atemaatema emisaala banatta n'embizi ayina ebigambo by'ababuuziza n'abagamba Katonda ebigambo bye nayogera yabiwandiika mu Kulaani temwabiraba temwabiraba ebigambo ebyo ate mumumpita mutyo omwana wa Katonda nze nina mama wange anzaala. Teri agenda kuwakanya mawulire ago. Tusaba Katonda atumalire ebizibu byaffe. Atuwe obulamu obulungi.
atukingirize endwadde enkambwe. Tumusaba Allah ebyesibye mu bizinesi zaffe Allah abisumulule. Tumusaba Allah tetereza amaka gaffe. Tumusaba Allah amaka gaffe ateekemu eddiini atuyingize ejjana n'abantu baffe. Tumusaba Allah ow'ekitiibwa jalla jalaa tutereereza ebyenfuna ateeke emirembe mu nsi yaffe atumalire ebizibu byaffe. Tumusaba Allah subhanahu wataala atumalire ebizibu byaffe ku nsi kuno ne kwakira ya Rabbi. Tumusaba Allah asaasire bakadde baffe abaatusooka okufa abasonyi ebyabasobako ng'abantu. Allah tumusaba tuli batufudde atuwa abalitunaaza atuwa abalitusaalira atusaasire mu kiseera bagenda okutuyirako ettaka. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله.